okumatira okwange kuyinza okuba kuli personal naye bwe ntunuulira broadly ndaba nga tulina aronda kye yayitanga unfinished business weebiri naye tebisobola kumbuza ate kumanya nze wano we ntudde mmanyi nti yali barracks okay oluusi batugamba nti temutuzzamu ebyo naye mwe mubitubuuza regenerator headquarters wano era ng'oyinza okwogera ekintu ntubikireyoga nti ekyo kijjeewa kota gaadi ya wali yali nzibu kakati oyitawo ng'oyagala na kukyama olabe ku Ssaabasajja ebyo ebintu kati tubimanyidde tubiruddemu emyaka kumpi ana tebikyakola mawulire naye kati gw'obuuza nze namanyako ku mbeera nga tawuni y'e Mmengo ojjukira statement eyafulumizibwa Director of Barracks and Stores, Captain Emmanuel Ogwal. Nagamba nti, ba civilian ibo na mu Mmengo bavemu. It was a gazetted military garrison. Nga bazudde nti kirabika abasulasula muno abamu bayeekera. Boom. And the grenades. Ni baba se ne rungujja. Kakati ne mzijukira ekiseera nga Masaka Road ey'omundeeba ng'emezeemu n'omuddo wakati mu kibuga kati nze nnina ebintu bingi nnyo bye ndaba nga tebinnaba kutereera naye ate bw'oŋŋamba okukompeyaringa nkugamba nti aa tutambula tutambula kati tubuzaayo ekintu eki nze mbuzaayo ndowooza ekintu eki kyekiriwa njagala kulaba bwe tuva mu Museveni kudda walala Isara yo. Wokusi sara. Njagala kulaba. Kwa ebye sara Katonda. Tusobola kumanya Katonda kyaliko. Kati ffe tulina pulani kigwe nange. So si Katonda. Katonda. Wekimanyi nti omuntu akulya obubi afukamira n'asaba Katonda. Bwekiri. Naawe n'omusaba oli aleme kuyitamu. Kati Katonda abeera ku sayidi. Ono azibona wa. So ngamba buli muntu yenna atandika kati okulowooza nti President Museveni atuleze emyaka ana kiki ekiddako yes eyo ye issue kati kubanga embeera embi ze tuyimyako zonna kati ezo chapter ndala so bwoliga akirowoozaako ennyumu kweraliikirira tokirowoozaako na ssanyu nti a kijja kuba bulungi nedda kati ntunuulira abantu abeesunaasuna okay ntunuulira abantu abeesunaasuna buli omu awulira asobola noono asobola ate noono aky asobola noono mbiraba okay so nze mu bwongo bwange mulimu pulaani yeyange mwe abali ku ttivi abatulaba mulina pulaani ki munaalabira awo tulinze bulinzi kulinda ki nedda anti kati katolaba n'akalulu then in order to abasirikale balina ekintu kye bagamba nti we do this in order to you are voting in order to do what tulonda tukisa omukulembeze oba tusiima aliko tumwongere kyekitulonza option gye twasigaza kati naye mu nsi yo bw'osigazanga ng'omulimu gw'okugga gwa kulonda oteekwa okuddayo eka n'ofukamira ne saba Katonda akumulise ng'omulimu gwo mu nsi gwasigala kulonda kirowoozeeko nnyo carefully future yo tesobola kubanga eri just nti omulimu gwo kulonda kubanga ojja kulonda Semateeka kyokka kyampadde ng'omuntu soma semateeka olabe emirimu semateeka gyakuwa takuwa gyakulonda kwokka akuwa n'okumonitaringa b'olonze bakola ki bakola ky'oyagala kino eky'okuzinga emikono ne tudde bayeza nti twamala okulonda tekikola tulinda etaano emirala bakkooti kyesala oyo President Museveni kati ku myaka gyatuseka atusekerera nga twesunasehiira naye tunaakola tya aseka ye yakola atya nga ajja nti bannange ani agenda okutukwasa so real bino ebintu byonna ebitutawanya kati bakiyita transition from what to what bw'ogamba amateeka weegali tujja kuba akalulu tulonde naye problem za Uganda si just kulonda si kutuusa butuusa mukono no gw'olonze jjukira akalulu akaggwa kayingiramu ekigambo eky'amaanyi nnyo kye baayita omuyaga gwazze that's very dangerous tosobola kulonda nambuyaga so next time you get a chance controlinga embuyaga gyeraga
ngaba nafa abajja wano okutufuga bwe bayinanga amaato agatambulira ku muyaga g'empewo tebakkiriza bukkiriza nti ebafuuwe egende gyeyagala amaanyi g'empewo gakozese n'ezo si nti empewo yazze tupulaningire future ffenna nga tuli wamu ne Museveni ajja kukera olunaku lumu ngaataliwo nga n'okufa afudde then we do what I'm not sure what I'm saying. They are very important. Nze nalwanyisa okujjawo term limits. Until we nazuula nti ata abasinguzi wakanya ate baagala Museveni yaba avaako amangu. Ne nkyusa ne nga nti kati kanziwagire paka lwalivaako. Bali be bakuleetera naye nga ndowooza ye. Principle ya term limits nungi nnyo. Nungi nnyo. Kye mpakanya nze ye age limit. Kuba teebereza nga waliwo emyaka gyesikkirizibwa kujja ku programu gakati nti nze ne mukuba byasi tutuuse ku myaka egitabuuzibwa bino bye tukubuseemu kati nga waliwo emyaka nga gyesikkirizibwa kati nga bino ebitabo bibyo kyekikuwakanyisa kiri ne wamu oba osoma byaki so nze age limit tentawaanya naye tulina okubeera ne term limits ono ndoleta kufuli naye kine kitabo kitawo cha rukunu na kaga mwenda ya ila kitabo cho cha kitabo we learn from our neighbors kabeka singe ne mama mkala yalinga tanda bakubao so what we need to you know kola kakati waliwo proposals zempulira parliament yotulondera president Kirowooze kakute tinga bakwanjula nyo lwa kirowooza kyakolebwa mu mwaka gw'enkaaga mu esatu olutambi olulaze yes naye era n'okulonda okwo kwalimu embirigo mukube byose ajja kubuulira eyo sitora agiina yonna nti twali tugenda okugwa mu nsobi wano tulonde kyenabadde ndeeta nkubulayirira mukuba byasi Sir Edward tuba muwangula mu kalulu ako Uganda yanditabuse yanditabuse naye obote yakola calculations na gamba mwe twasisiriza ekintu kino mpola mpola era nkasita tujje wano mpola tuzimbe eggwanga kati tugenda kuteekawo kano nadyopa awangula ono n'abakubira amasimu ekiro abaga nti mwategedde bakama bange kiri kale kyekituufu ye demokrasi naye ndowooza ku lw'obulungi bwa future tuyite wano bagenda okwebera obululu mu bokisi nga Sir Edward yali mukaaga munadiopa 2-7 bagenda okulonda vice president ate nga nadiopa yali mu nkaaga abamugoberere bali mu 13 ensi neekola ki neetambula maybe neetaterera naye at least netubanga tugenze mu maaso so bino ebintu biri mu compromiseolinga nti waliwo kyoyina okusaddaako kufuna ebintu bino byonna bya compromises nti kwata wano tugende kati ffe tubiyita ng'enkwe mazima Beni kiwano ka Muganda munne Kabaka yali agenda kufuga Buganda yokka Uganda kati bw'okuliriza kiri nti Beni kiwano ka Mutesa n'ava mu Muganda munne kati baali bayogera ku kiri ekigazi how do we get there and they got there ensobi zajja luvannyuma Yeah, this true. Chutina chitwa yambala. So na chino, after 40 years of government, tuli, let there be and there was. Let there be and there was. Katuete gekele stage dako. Sobali, because we have the time katonda ajituwadi. Wow. Yes, sir. Zeno mune sichai na chien kubanja kuraba na Uganda. Kukuja kukubazowe wa zaka deko tuwadi. Zensa nyuse nyo kuchara kutivya Sabasajja. Wow. Sabasajja ba mutumira. Bamutumia naye atulengere kusima busimi kubamba dinyinda kumutumira byose nembuuza
Wow, sibo tukwebaziza nnyo lwakadda. Katulaba era atugoberera lunaku lwa mefuga era fina tuluma. Tuli mukubanga tulugoberera tukubaganya mpola mpola ebirowoozo wano nga.